Yes, school pro gen media ye omukulu Sam Kuteesa nga Walumbe akyamubuuza kajojijoji w'ebibuuzo lwaki baina embeera gye batuusa ku bannansi ab'eggwanga erya Uganda essaawa zino ng'akyali mukoma akyalwana obulamu bwe okutereera wali mu kasenge kabayi oluvannyuma ate olw'amawulire okuzuuka nti yalina ekirwadde atematu eky'okubongo ate mu mbeera eyo aba famire ye bo bavaayo ne batuwa obubaka tulekere okwogera ku nsonga zino naye ng'ate mutuffe nga bannamawulire tuba tulina ozitusaako ku bantu era mu mbeera eyo ate kyaddaaki bo nga aba famire bagezaako okusaba essaala omukulu ono atereere bulungi nnyo naye ng'ate ne Katonda abaako n'ebibye byaba apulaani nze Sam Kuteesa embeera yo si nnungi yadde naka tono era abafamire ye bakola buli kisoboka mu ssaala ne mu buli kimu okubanga at least bagezaako okubanga bamuteeka maaso g'omutonzi atereere bulungi nnyo akomewo eri abaana be omuli ne mukyala Muhoozi akankunda Charlotte naye tumadam information gye tufunyeeko nti bano batandise okwogerezeganya ku nsonga z'ebyobusika mu famire y'omukulu ono Sam Kuteesa n'ebyobugagga bwe batandise okubirondoola batandise okubyetegereza basobole okuba nga babyetegeera bulungi nnyo kubanga tomanya ki kigenda kuddirira ProGen Media.